yo mchala bad blacka avudeo nalago bwennyamivu nti tamanyi ani tata wa mwana we elanga kati ayagala kufuna DNA eliyo musajja wangalile sabi amanyikidwa nga Eugene Sepuya. Bad Black onono jukira nti yayagalako Sepuya eranga agamba nti ono ayinza okuba nga ye taata wa muwala we amanyikidwa nga Davina. Kinajjukirwa nti emabegako eyo Bad Black azze ayagalako abasajja bangi nga kuno kuliko Kim Swagger n'abasigadde. Wabula ono Bad Black yavuddeyo n'alaga obwennyamivu eri bataata b'abaana abamu baalina okulabika nti tebabalabirira newankubadde oluvannyuma neyategeezezza nti Kim Swagger si ye taata w'omwana we. Nga bwe babadde babyogera era ono alabirwako ku social media katambike yerikoodi ze n'akateekayo ng'agamba nti munnange ayagadde abasajja bangi naye era omwami ono Sepuya naye yamwagalako era nga yayogera naye nga tannaba kuzaala mu mwaka ogwa 2012. Era nga Bad Black yagambye omwami ono abeera mu ggwanga lya Sabia akomowe Uganda bakole DNA test asobole okumanya oba ye taata w'omwana we omutuufu. Ono nno ayagaddeko abasajja abawererako ddala era nga ebivaayo bibeera byebyo bamedisento ngo bonna yabaagalako naye nga ye essaawa zino kyaliko kyasaba ye DNA ayagala kumanya ani taata w'omwana we omutuufu. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate n'osobola okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tussaayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.